wazeo obuta kuatagana obuta kanya wakati wa male mabirizi mumanyo musajja oyo eyegumbulire ensonga z'okuloopa buli kimu kyasanze omusango gwasembye okuloopanuza yaloopye ogwa Alphonse Owiny Dollo Ssaabalamuzi omupya n'agamba nti ateekateeka z'abamulondemu mbu si ntuufu ali omusajja ono banne yamuloopye nakyo yakiloopye mu kkooti sibaba ensonga zazikkusa ddi ono ono yaloopa Bobi Wine ku nsonga y'okulima na Uganda emyaka era yagala gavumenti oba kkooti emusazeemu for 7 years nga participatinga mu byabufuzi bya Uganda mbu yalimba abantu emyaka n'ebyokusoma yali abinyuka n'ebyokusoma agenda abinyuka kati yasibira ku kyamyaka omusajja ajja oprofu yoneraga nti yasoma ono bwamala okuloopa omusango mu kkooti wakiso baagamba Bobi Wine yali okulabikira mu kkooti nga 10 na meka ndoze ennaku z'omwezi bali zisembedde oba bamugaba 16 nzijukira baamuyita ngaali sapozi okulabika mu kkooti ono ono nakulwaleero abakyali awo banatuka kulwaleero DPP ndoze bakola ku nsonga z'ebyokuwaayo emisango gya gavumenti egyo ne bafuna interest mu musango gwa male mabirizi ne bagamba nti baagala omusango ogwo bagutwale oba okitegeera bagutwale babe nga bafuna nani Bobi Wine kubanga ezo ensonga ziba za state kati mabirizi nafuna obutakkaanya wakati we ne gavumenti ne DPP ye kyatakkiriza agamba nti omusango guno yaguteekamu nnyo ssente ze ne research mungi nnyo tayinza kukkiriza DPP wa gavumenti okutwala musango guno kubanga ataddemu ssente ze n'obudde bwe era agamba nti yava n'anoonyereza si unakompleninga kakadde misango minnyo DPP wa gavumenti gye batutte ne bagituulira kati ayina ekirozo ne bayinza okutwala ne bakola ki ne bagutuulira okitegeera ne bagumuwambako naye nakulwaira still babadde obutakwatagana mu kkooti mundaawo oluvannyuma omulamuzi n'agaana okusaba kw'amabirizi kw'abadde asaba okuyita Bobi Wine mu kkooti kubanga abagambye nti tebasobola kugaba musango gwa muntu gwe yawaaba nga Kyagulanyi taliwo mu kkooti oba ekitabaddeewo oba okitegeera kati so nabasalawo omulamuzi n'agamba nti sigenda kumuyita era omusango ne bagwandijaninga ne bagwongerayo paka omunaku z'omwezi 2 eyo gye bagenda okubanga tebadde amulabe oba Kyagulanyi Bobi Wine n'alabikira mu kkooti oba talabikire mulenga omusango gw'essaawa yonna bwe kitaba ki DPP wa gavumenti akola ku nsonga z'okubeja emisango ayinza okuba nga omusango guno agutwala okujja ku mikono gy'amabirizi oba okitegeera ajja kuba gumuggyako so bwe bityo ojja kuwulaba ng'ensonga zikutawuseeko that's mabirizi for you Bobi Wine kyagenda maaso n'okutunka ne mabirizi ku nsonga z'emyaka yagamba yagala amekinga sure nti Bobi Wine talabikira ku kipapula kya 2021 talabikirako kuba president kubanga mbu yatulima n'atuwuddisa kale byebyo tujja kwongera tulabe ensonga zaabano gye zinaggwera kyani kya mabirizi kyani kya Bobi Wine tulaba ataania n'awangula Bobi aneewozaako atyo kiggusa ensonga bwe zitubezirize bwasomano mwebale nnyo okutugoberera no ku lifestyle mwebale ddala.